Mugane mubuza abayimbi bano lwaki tebagala kuzaala lwaki bazaala kitono. Emuku ansa twagifunye okuva mu mukyala amanyikiddwa nga Wini Nwaji Nakamwaji 07788875 Rose Construction kuzimba plani za mimba n'ebirala omunoonyako ne muwuliziganya. Wini Nwaji ono ekisooka kya byonna alina omwana omu gwe yazaala mu Rastaway ne baawukana yamwekuliza. Azenga ali connected kwa sababu yanga chosen ni blood Geno Caesar na abalala bangi be mutamanyi ne yo mchalo no yaze na tugambe bigambo bibiri wa manga isoka ya gambye yandi aga dofumbira yandi aga dokuwa no mkwano na ye aba mwagala ba muli yakobuli macho gede bubi ya gambye aba mwagala ba muli yakobuli tebamu asuso kubera heartbroken. Era agamba mukou bamuyisiza bubi you know abeerawo love n'emuluma n'afuna commitment ku muntu gwe yandi yagadde ne munange abamwagala bamuyisa bubi tebamu wadde mukisa kulaga love ye gye bali omukyalo oyo bamuyita Wini Nwaji. Era bwakyo n'agamba nti yandi yagadde okuzaala yandi yagadde azaale naye obuzibu bwe buli problem yokuzaala nti ayagala olubuto alufune by mistake ayagala amubano bayagala abangi oli amukola olubuto nga tategedde kati ne nebuuza Wini Nwaji okujjako tumanyira osobola okufuna olubuto nga tategedde nti olufunye it's a bit hard kuba ekisooka kya byonna amusuwa buli kakodi akakozesebwa okwewala olubuto okamanyi okuva ku kukozesa kondomu emergency pilu pilu plani IDU biki I'm very sure you know all the family plannings kati otugamba oti anti oyagala ofuna oluto by mistake kuba oli okwekwera committed kati aha bona olufuna mu one night stand olochi ekinaddako anyway asobola okukyogera olwokuba nti maybe omwana wa mukuzza yekka kubanga yamuzaala musajja yali omuzibuzibu ataamufaako yadde okumulabirira kuba abadde ona struggling nga omukazi and indeed she has made it to the top kubanga sente company ezimu yaswangisa fenyu so agambye nti yandi agadde nnyo okufuna olubuto naye agala alufune by mistake nga talwetegekedde alabira wakere ku machanga ali tumbo ekitasoboka oba ekiyinza okubeera ekizibu kuba buli kimu abortion mubimanyi abayi mu musinga okukola gine emize emikyamu mubitegeera so tuleke tufunafunye muntu wo otuule oge kati ono kamuzaalire you know bibyozaawoza simanyanga mbu wekomitinga ne wakudisappointinga sikwe kiri wobireeta I'm sure there are people who want to marry you babandi agadde bakumba wakuwasei naye munange mubeera abazibu munange mugande muloza nti mugende oli star bona ofumbirwa akatale kagenda kugwa nga bwolaba akaali makaago ate wakyali amunoonya omulala kuba tukimanyi mukyala wali wasebunya era tulaba embeera newabeerawo nga tayina muntu yenna gw'agamba tono ebba wange oba oli ebba wange asobola okubeera ku abeere mukwano gw'abangi abo abali buli abantu babeera bangi nga balowooza nti basobola omwagala obeera star oba obeera mu famous life eno jetuwangalira mbuli omu abantu zasobola okwagala kyova ebiseera ebisinga babeerawo batyo ng'ali singo asobola okusigaza akatale ako ne feve y'abantu buli omu abalowooza naye kwogeza nova ku mudaala we pa nga bakyusa buufu weno bamutwala mukama musajja katirere batakyalina maketi gye yali alina ku luli kuba tukimanyi mukyala mufumbo biki bye bakula batya nga ozungu oyenda ku mukyala omufumbo kitegeera naye singa ddamu n'anobayo oyinza okuwulira abasajja bamuyiikira oba okitegeera era Rema kati Nwaji asinga Rema katale onani guni ni vinka lakwa ni vinka nina tegete kwa jiba mwanjudi kwa awala wali singa wabona ba nichiba fulo kuba singo bavulo kwa attracting wa sanja niko ogeza nunga ati ufumbidwa ugo wende nze wa sio manuwe